kajanya kana akatambura akagenda macho manya Bible yo ngudye kuba nabagenda ku KTV ne babujwa nibwe wangulira obusirikale okuwangula ekyapa naawe aliye wako ino omukisa ogwekwewangulira ekyapa yadde gwe tewasobola kujja wano gwogenda tukola otya buli ntikola esaawa bwetu etuuka nga baja bakubuuza ekibuuzo ku TV oba ku radiyo kano munnaffe ekibuuzo ekyo okukiddamu ogenda mu simu yo wowandiikira meseji n'owandiika ekigambo Kingdom Media bw'omala okuwandiika ekigambo Kingdom Media n'ogyako erinnya lyo awo noddamu ekibuujo ansa gyoteekawo kati awe n'oweereza ku jiro mukyanvu tano emu mukyanvu tano nnya emu nnya bbiri nga munnaffe naawe owegase ku abo abagenda okuwangula ekyapa gyokoma okuddamu ebibuuzo ebingi gyokoma okufuna obusirikale obuki obungi.